Wawawa, mwana wa mama emigaso gy'obusigo bw'ensujju. Mwana wa mama ensujju eyina emigaso mingi okutandikira ddala ku kikolo kyayo. Mwana wa mama paka ku kimera oba ku busigo mwana wa mama. Ebiseera ebisinga mulimu abakazi abalumizibwa nga bali mu nsonga. Mulimu abakazi abalumizibwa amabeere n'afuna peyini mu mabeere. Mwana wa mama mulimu abakazi abaluzinga oba abatalina sex libido yaabwe. Mwana wa mama n'abasajja we batyo. Ebiseera ebisinga mulimu abasajja abalumizibwa amanege. Mulimu abasajja gamazima nga balumizibwa kidini zaabwe. Ne mubamu abasajja gamazima nga n'amanyege ekisajja matono. Mwana wa mama funa akatebe nkunyonyola engeri gy'ogenda okozesaamu obusigo bw'ensujju okuwona endwadde eziwerako mwana wa mama. Amanya bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi. Musibye mutaba tabane bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Mwana wa mama tutandikidde ku mabeera agaluma. Ebiseera ebisinga omukazi afuna mu peyini ng'agenda mu kibada oba ng'agenda kukyalira Katonda. Amabeere ne gatandika okubeera nga gazima naye nga gamuluma. Ebiseera ebisinga gw'obeera nga amabeere go buli kaseera gakuluma making sure tinotandika okwejjanjaba. Olw'ensonga oyinza okubeera ng'olinamu kansa w'amabeere. Kireetera okubeera nga gamazima amabeere gakuluma. Ebiseera ebisinga omukazi wabeera ng'agenda mu nsonga oba ng'agenda mu kibada gamazima naye era amabeere gatuuka ne gatandika okubeera nga gamuluma ng'agendamu era ng'avaamu. Mwana wa mama, ebiseera ebisinga mulimu abasajja abalumizibwa manege gamazima ng'empewo weebe ezenyingi ogenda okomekereza ng'ekinege kimu kyekwese nga tekikyalabika gamazima naawe wennyini osobola okozesa obusigo bwa gundi obusigo buno gamazima mu malo bukozesa obuba ogenda kuyambako obwensujju okumakinga sure tinno wejjanjaba. Mwana wa mama, obusigo bw'ensujju ogenda bukolota ogenda kusekula obusigo bw'ensujju wono malo busekula obosoga n'obufuna ne mu supermarket babutunda by the way naye ate babutunda tebuli mu powder naye wo malo bufuna tandika okubeera nga gamazima obwanika yanika kukko wo malo okubwanika busekule bufuuke powder wo malo ofuuka powder so olobuteka ko chayiwo oba n'obufumba bufumbi n'otekamu ko kati kemu notekamu amazzi ekikopo kimu n'obufumba fumbangako mwana wa mama bugenda kuleetera okubeera nga gamazima gwalumizibwa mu period zo nga tokyalumizibwa ng'ate naawe atalina sex libido oba nga tolina maanyi ga kisajja oba nga tolina magundi mazzi ga kikyala mwana wa mama tuyenda kuyambako okubeera ng'oyongesa sex libido yo ate ekyokulala mwana wa mama naawe alumizibwa ng'ali mu nsonga gamazima osobola okubunywanywako togenda kufuna abdomen pain eyo gamazima inside your stomach togenda kubanga ojifuna tubelenga tulwanisa abdomen gundi pain yeyo mu inside your stomach ngolya ku gundi ku busigo bw'ensujju mwana wa mama ayena ayo wenyine gamazima yagala okulwanisa emyaka buli wono obelanga olidde ku nsujju oba ku kikolo ky'ensujju mwana wa mama ogenda kulwanisa emyaka ekyokulala buli wono obelanga everyday oba buli week ngolya ku nsujju ogenda kulwanisa endwadde nyingi mwana wa mama mubiri obelenga gamazima oli elefe nga wena oyina ekitama gamazima kinyira bunyirizi nenga kyejalese ekyo mwana wa mama busigo bwa nsujju oba kikolo kya nsujju mwana wa mama amanya bampita Dr. Kansi waliolele magazine. Ntunedagali ya manyige chisajja, ntunedagali ya mazige chala. Edagali ya mazige chala na wagame na kubili gama zimango samulanga mwenye Rwanda. Lisereza, tedikali zali uwa mimana nukubugu mawa wa wango musajja ajirimu wali gama zimana gama na hicha anagwe. Ngo wena owoma. Emana yo gama zima wajiri isachi. Na inga gama zima kansu ya kuwe dagali isu ulo kuwa mimana. Mwana mama gwe ya mira family planning. Uwa mira family planning osiri ilamaji mwana wama chikule tido kube rango fuka nabukalu. Katere na dagala lyange remaking okubeera nga fertilizing amajaga gasirira gamazima noddamu n'ofuna essanyu ly'okuzina oba essanyu ly'ekitanda mwana wa mama ntunda dagala lino tino banzinira bwerere nze omusajja banange tampa wadde ekikumi takuwa wadde ekikumi kyokkate nge budde bw'ekiraako kabala mwana wa mama jangu ofuna eddagala mwana wa mama ntunda dagala eriskenfuli eriya mikisa eriya kabine erizaawo ebbeere eryagwa mwana wa mama ntunda eddagala ly'ekyogo mwana wa mama ntunda eddagala eritunda mugoyina oyina ka business ko bakastoma abo tobalabira ko ddala tolabira ddala kastoma mwana wamama jangu eddagala likeno okuleeta abakastoma gamazima bakuvunnamire buli kaseera nga bagana tino gamazima njagala kugula wagundi ku lubaala embeera nga n'embiro kuwotadde mwana wa mama nsangibwa kitende.